Tukigende ku video eyatulese. Video gye nasembayo okukola ku lunaku olw'Essande bye mbaserabidde. Nakola video ne mbabuulira ku biki bye bapulaninga okukola ne muhozi bya pulaninga okukola. Nabagamba nti bapulaninga at least mu PLU mu NRM okuforcinga abamemba bwabo okulisigninga baddeyo mu by-elections bafune ekibiina eky'obufuzi bakyesimbe mbawangule badde nga balinga mu 8 ku 9 basobole okucreatinga opposition empya nga yaabwe. Lwaki? Olw'ensonga Muhoozi tayagala kintu kyonna kiyitibwa opposition mu Uganda. Naye bwe nabuuzizza ba expert bakafulu baŋŋambye nti ekintu ekyo ne baba balizayiniza ne bagenda ne babalonda buto tebasobola kucreatinga opposition yaabwe era tebasobola kufuuka ba leader of opposition. Lwaki? Nti etteeka mu ssemateeka lisoma nti okulonda kwonna okubadde mu general election okuli mu presidential election ne parliament election akutte ekyokubiri mu ssemateeka gwe batwalanga batwalanga ekibiina ekino okulonda leader of opposition. So any by election ngerimu political drama ne balonda 15 tebasobola kufuuka ba leader of opposition. Oli bwatubya kinyonyede mu namateeka ne abatafusi banja bamateeka. Ne bwe nabagambye ekigambo ekyo ku lunaku lw'Essande abasinga obungi temwakitegedde. Nange kennyini nabagambye etteeka ati bwe basinzire okuggyako Ssennyonyi nga siriraba. Naye Kagege aze eno video bagikoze ddi n'ayogera exactly jjukira ono muntu waabwe kye nabagambye njagala kulifalinga ku video gye nakola ku Sunday eyange nagikola ku Sunday ku Sunday njagala wulira bulungi nnyo ebigambo by'ono musajja. Wulira. No, wait. Maroto yake eddoboozi. Njagala kuwa reference video gye nakola ku Sunday information yagirimu. Wulira. Anita yatuuka n'agaana etteeka lya lumu okimanyi? N'agaana edda nti newankubadde tuli babi nnyo naye tetujjaawo leader of opposition mulonda bw'ati. Sigamba nti ogozi sigambyeko nti mubi. Abantu bawoza agenda awummule. Sipidi yo parliament mugiraba kweddukirawo. Lyagala kudda. Lyaze likomawo. Kati buliri olwo likomawo era ligenda kuyisibwa. Leader of opposition alondebwe mu ngeri bwe gyagala. Kakati unaawozanga mutuwogerere ku kigwa mulonda. Kigwa mulonda. Kitegeeza ko ennyini beewo opposinga. Iba yaabo. Wani? Ebinyumba yonna eba yaabo. Walaga wenjagala. Kati amunga otumuwe ebimuli bye. Wani? Awo amunga otwala tumuwe ebimuli bye. Nti sajjabbi teribulwawo kalungi. Kakati kankubuulire. Even in the event ng'ekyo kigaana. Wulira awo. They can force their members of parliament to resign. Ne babawa a new political party in their stronghold. Gye bamanyi nti tesobola kuwangula babaka 50. Ne bagenda ne badda nga be balina majority. Ne bateekeka by election mu mwezi gumu oba ebiri bonna ne babalangirira nga be balina majority. Nebikyukira oyitabe nebikyukira ona lekoze sikyawakana mu Uganda bwe temukisoboka. In the unlikely event nti kiri kigaanye enkulaze scenario esobokera ddala naye tewali buzibu nti tuwe by end of this year ne bagaa gundi gye bamanyi ddala gy'otaafunira bulungi tudde mu kalulu tuzzeeyo results zigenda okujja. Goyinza okwetegekera obululu 50
mu myezi ebiri ate osobola bo nga beetegese dda ne bakulangirira ebivuddeyo papa bakwata Kalamojja yonna ne bakwata Enyabusozi awo wonna eyo yonna Ankole Corridor ne bakokota ne bagala tukomyewo n'opposition empya ndowooza yaliwo ku Sunday manyi nyina nembawa information olamu ne muga tubitegedde ojja nali ku Sunday onembawa information exactly ne mbagamba kiki bapulaninga abagamba kye bapulaninga kati ono Nsereko y'omu ku ba architecture ba system ng'omulimu gwabwe gwa kulwanyisa nkyukakyuka naye nze najja bifo ku Sunday ne mbabuulira kiki bapulaninga Katonda nkikonfaminze katugende mu maaso ku kiki ekiddako kati ekisookera ddala njala tegeeza bannayuganda mwebale nnyo okubeera babuufu era musigale nga mulimu babuufu tewabaayo buno bubaka njala bugenda eri abakulembeze bannannyini ba Nation Media NTV Monitor Sparker TV n'emikutu emirala buno bubaka njala bo baweereza ne bannayuganda mwenna 1 tebeerayo abalimba era temutuula mu meeting ne state babawe terms and conditions kumugenda okuoperatingira kubanga enkola ya Museveni bweti nti akukolako obukyamu bwamala okukolako obukyamu ate n'akunyigiriza okkirize nti ate gwe wamusobezza Monitor Publication NTV Sparker TV mumpulirize bulungi nnyo mwenna basinga obungi ba directors ba CEOs abakulembeze n'abantu bakola mu Monitor n'ebitondo bibagadde ngenda basaba eggwanga libenyumirizaamu kuba temuli part of the regime mubuulira abantu ekituufu wabula temugwa mu katego ka Museveni kekaluwa nti bwakuggala yakukozeeko omusango jukira musasula emisolo mu registered company muyina abakozi abasukka mu mutwalo badipendinga kuki ku kampuni zammwe abasukka mu mutwalo bwe mukkiriza okugwa mu katego ka Museveni mujja kuba muluzinza credibility era mujja kuba muluzinza buli kimu kyembadde mukoleredde ebbanga kiki bapulaninga bwe badde bagenda obbaggalawo tewali abawandiikidde ebbaluwa kebera Uganda Communications Commission tewali abawandiikidde ebbaluwa ompulya bulungi nnyo Dere Drinking General oba the Bottle Harden General the cow dancer yakedde bukezi ku makya n'adeployinga amagye ne baggalawo kampuni zammwe nga tabategeezezza kati kansooke mbabuuse mwalabya Andrew Mwenda ne banne jukira Andrew Mwenda kojja wa Muhoozi Kanyirugaba oba Dere Drinking General oba the cow dancer kojjawe mwanyina wa maama we era y'omu ku ba top advisors abawa amagezi aba Muhoozi Kanyirugaba ebintu Muhoozi byakola byonna ng'omuntu 40% Andrew Mwenda aba abimanyeeko era y'omu ku ba architectures abakola ebintu Muhoozi byonna byakola either mu magye mu administration either mu media ne mu public ono musajja akontributinga 40% ku bulamu bwa mutabani we ono mwana wa mwannyina Andrew Mwenda yabagambye bwati I have just held discussion with General Muhoozi Kanyirugaba but before the closure of Monitor and NTV plus Sparker TV did you get any notification which warns you that you are going to close your companies? No. Bwe bagamba bati I have just held discussion with General Muhoozi Kanyirugaba but before the closure of Monitor and NTV plus Sparker TV did you get any notification which warns you that you are going to close your companies? No. Bwe bagamba bati I have just held discussion with General Muhoozi Kanyirugaba but before the closure of Monitor and NTV plus Sparker TV did you get any notification which warns you that you are going to close your companies? No.
Mwenda came from nowhere that he had a discussion with his son or with his nephew. And the other leaders of PLU agreed that we shall reopen both Daily Monitor and TV as soon. However, we shall first discuss, or we shall first have discussion with the management of both sister companies. I will inform them we can have this meeting. So, this is a commitment that is the one who instructed his nephew to do so. Because they want to control the entire mainstream media in Uganda. So that there is no any mainstream media, social media, YouTubers, TikTok, or any public figure who can condemn the actions of the regime. That's what they are looking for. So, directors, CEOs, managers of Daily Monitor, NTV, Sparker TV, don't be trapped in state games which are well managed and cooked by Andrew Mwenda. Remember, this gentleman is a media personnel. He's a journalist as well. He knows exactly what he's doing. He's just behind his nephew. Their main target is to put you down to be compromised. If you accept to meet Daily Monitor, Sparker TV, you are gone. But his nephew went on. That is Daily Drinking General, the cow dancer, Muhoozi Kainerugaba. He stated that as a comrade, Andrew Mwenda said we are having discussion with our allies in UK and Europe about reopening both NTV and Daily Monitor. We shall take the results of those discussions to Musei for final approval. So, Daily Monitor, Spark TV, and NTV. At the time when Muhoozi instructed his agents to close your premises and switching off both Spark TV and NTV, did he first consult the so-called UK and European allies? Did he? And who are those allies? These are Games of Thrones. So be aware and don't be trapped in Museveni's games. He insults you and he forces you to apologize to him on the crimes he committed against your will. This is what they are planning to do. This is my suggestion. This is your business. You know your ethics. The choice is yours to make a decision. Either you continue to discuss with them. I think the better option, if all goes well and you don't agree with him or the state, because believe me or not, you have been there, you know Ugandan history, you know what Museveni does, and Museveni still operates under his son. If you want to leave the credibility and the history of your companies, engage with in discussions, which I know it won't go well as you wish. The only option which I see is to stay on your grounds, because whatever you've been producing and saying and telling Ugandans, they were the facts. So if you go against your ethics, you are finished. So, bannayuganda mugezako tola bigo bya mwenda yomu kubakola ebintu ebyo. Era nga balina ne program eno wano wammanga gye ngenda obbalira mu gitegere bulungi nnyo. Program yeruwa era yeruwa. Tusimbudde. Ekisookera ddala, Muhoozi byonna by'akola
Museveni abimanyiiko bulungi nnyo, Salim Saleh abimanyiiko bulungi nnyo, era tewali kyakola nga tebakimanyi. Byonna babimanyi bulungi nnyo. Era buli lwakola statement agamba, I'm going to do this, but I'll first consult my father to approve. Kati bwaganti I'll first consult my father to approve. Kitegeeza nti tasobola kukola kitu nga tabuuziza taatawe. Taatawe ya approvinga. Okola ebintu bino. So Daily Monitor, Museveni bimanyi bulungi nnyo. Byonna byakola bimanyi bulungi. Kati bwagamba nti agenda kukola ki? Agenda kudiscussinga nammwe, kitegeeza agenda bwa terms and conditions nga bwakola bulijjo ebyokulabirako. Bubimanyi. Abakulembeze ba National Platform, ba foot soldiers, bonna n'abantu ba bulijjo bava n'anyigiriza n'amala n'abakkiriza. Obwakabaka bwa Lwenzururu bakola ekintu kimu n'abakolako emikolo emikyamu n'abanyigiriza ne bakkiriziganya nti Museveni bamusobezza kyayagala okukola. Kati kyenjagala musooke mutegere wano muna bannayuganda, Muhoozi talina kyakola nga kitawe takimanyi oba Salim Saleh kyonna bakimanyi. Era kyebakola bakimanyi bulungi nnyo. Ne kati mwina kyemutasobola kyengenda okubabuusa mu kitegeere. Kyekino wano wammanga. One, buli muntu lwajja n'ayogera ekigambo n'akiwandiika n'akituukiriza, ekimwokyeza n'akideliitingayo, n'akiwandiika n'akituukiriza, that means akozesa command. Ompulya bulungi, njala kubeera kiriya nnyo. Buli lwajja n'ayogera ekigambo n'akituukiriza, ekimwokyeza n'akijjayo. Nga balina kalika akagamba nti tukozesa social media naye tujja tuuka ekiseera twegande tweet zino sife tuzikozesa kuba it's a fake account. Teri muntu asobola kukozesa fake account na posting ekintu ate akyeganyi n'akola action. Obontegedde oposting zingenda kukwata Miriam Matembe muteeke mu basement n'omukwata ku page yem nonga ngenda kukwata Edi Mutwe muteeke mu basement muyigirize Onyankole n'omukwata n'omuteeka mu basement musalako enviiri n'omukulikodinga era n'abalaga abasajja bankole banga kigolu Nyankole azulu n'abala. Kati kino akikola atya? One, buli lwajja n'akola command aba abamanyiiza atya. There is an immense coup d'etat. Waliwo okwewamba okwamangu ne bayina kwewamba batya. Ekintu ekyo waliwo tweet gye yakoze n'agideliitingayo. Tweet eyo yagikoze n'agideliitingayo ng'agamba akoyo okwekweka leero ayagala bagambe nti yawambye obuyinza bwa Uganda. Yagideliitinzeeyo, which is okay. Naye eyebeera ntiisa, ebeera teaser, bakiyita teaser. Abasindiseeyo ekintu okutiizinga alabe mugamba ki? One, kibasinga okutya kwe kusirika kwa bannayuganda nti why Ugandans are very quiet and silent. We've tried to force them into chaotic situation, but they are still quiet. They don't react. Kati kibatiisa, reaction yamwe batiisa. Buli lwakola and you don't react ne mutavaayo kwekanga oba kwogera ku kintu ekyo oba kwemulugunya kyetuyita public reaction. Ye nyini aga abantu bengeza kukola kwefujo story ki nga tebeenyeenya. Kati ku nemuleetera obuzibu nti ku tesobola kubeerawo nga tewaliwo public reaction. Newe banga public reaction tebaddeewo bw'akola ku ng'agikoze ajja kuva buterevu agamenti nze gwanga njiwambye n'obuyinza mbuwambye ng'asinziirako bye badde ajja akola ng'akola komandi bamanyiiza. So ajja kera kumajanja nti eggwanga ndiwambye. Wano lwaki abali mu Entebbe, Kampala, Wakiso ne Mukono. Manzi ndi nadibanga Promax. Abali Entebbe, Kampala, Mukono, Wakiso. Bwemba mwetegereza nnyo ku masettendekero amakulu ebisa byago babiwambye amagye. N'amasomero agamu bataddeyo kampu z'amagye. Ne ku nsozi ezisinga obungi mu bitundu baziteddemu amagye. Agenda ateeka detach buli wamu
agenda asalawundingisa amagye mu bitundu bye olw'ensonga nti ayagala kuwamba. Naye okuwamba akwagala ng'abantu basituse bekoze ki begugunze abantu bali abagira bati okumanya bannayuganda bazimu bamanyi n'omulingizaako adda agamba ki mpoza adda agamba kyoyo byoyogera no problem kati ekyo kimutiisa nnyo bw'akola ekibanaagala banya bwe bala tebamulaba bulungi nga bateekako naakakofiira nga bamulaba bulungi nnyo kati yalooza tebamulaba kumbe bamulaba kati kyekisinga omutiisa baakolako effujjo timulinyeenya bali mu silent mood tebali wadde kalingi toni wadde akabuukabuka bali abamu bali mu zigome tawanga okay no problem continue bo tebalina buzibu bali awo bamutunuulidde kati abatambula baboda bakigatto bange mwenna nabalamu kimanyi bulungi nnyo gye mutambulidde agenza ateeka ditaki z'amagye buli wamu agenda aziteekawo mukyetegeeze ne police doesn't operate in Uganda mu Kampala mukono police doesn't operate muli magye kino ayagala kusituka ku makyawambe kati mu kuwamba bwana postinga nti empambye nga si mawulire already abadde akibamanyiza nti apostinga kati ajja kosa komadiyo nti empambye ne bannayuganda bagenda sikira wambi okay no problem tutulina buzibu wamba kati naturally mu byobufuzi abantu b'osuubira okukulembera baba akugoba nga tebakwagala walayo osobola obbakola buli kintu kyonna ne batuuka ne bakutumya gwo kennyini n'otandika okuwulira ekizibu kyennyini kati bali mu kizibu tewali baakamala okwerangira n'emyezi ebiri teginnawera in fact n'omwezi guli mwezi gumu n'ennaku bwe zityo ne bali mu paniki ki ekibagoba ono penti yamwaggwako ayiika ate ekintu balaba kigenda kati mubuzibu balina naye kati kino kibapulaninga okukola bannayuganda mwenna njagala mumanye biki ebigenda mu maaso nabano ki kyebategeka bakkiriziganyiza era beetegeka okuwamba obuyinza nga bayita mu kiwambisa mangi kyetuyita kodita naye ajja kikola ng'akozesa mitimbagano gye era mbabuuliddeko gya deployinza amagye ge gyegali bulungi nnyo naye tufe tugala buli kimu mukikole tukira bulungi nnyo era sagala mbere surprised wabula mulina okimanya nti bannayuganda si basiru lwaki bannayuganda si basiru kambaweeyo ensonga lwaki si basiru yes abaganda balina engombe ga totakibenga tonnakikenenya ndusu totakibenga tonnakola ki tonnakikenenya ndusu buli kikolobe kyobakolako olwalo si kipya babibakolako dda Museveni byakola si bipya ku bannayuganda babibakolakola dda wabula bannayuganda Museveni be yasanga obatwala mu nsiko baali bakoowa ebikolobe bya gavumenti ziri ezayita nga bibali wano nga bebajjagala n'okwebajjagala Obote bebajjagala Amini kati essaawa zino batandise okwebajjagala gavumenti ya Museveni naye era ne mu gavumenti ya Amini n'Obote beekalakaasaako ekyo mbagaye muddeyo munoonye beekalakaasaako ku lolule nnowaaka yennyini ono Ssaabanyarwanda n'akwata emmundu ku City Square nakuba abantu amasasi okumula Obamala oyo Ssaabanyarwanda yennyini Museveni kennyini yabakuba abantu ku City Square
kati ye muntu yomu akimanyi nti bannayuganda abatuuse bananise okwebajjagala ekintu kyonna basobola okukikola kati bannayuganda enkola yaabwe eri bweti ekyokukola bakimanyi bali mu bwavu naye basooka ne balinda bwena okola buli kimu ekyetaagisa okukola tayimu bwetuuka baba bamanyiwo okukwata nakyo ekyokuzzaako yembeera eriwo ompulya bulungi nnyo yembeera eriwo essaawa zino kati muwulire bulungi nnyo bw'olaba obubonero buno wammanga manya waliwo ekigenda okugwawo eri bannayuganda mwenna njagala mukimanye nti Bottle Harden General Diddy Cow Dancer teyakomye bukomi kuggala Spark TV oba Monitor oba NTV alina emikutu emirala gyagala okuggala alina emikutu emirala gyagala okuggala omuli radio ne TV ezimu ze bataagala baagala baziggale ne mu kuggala emikutu egyo baagala kuggaliramu ne social media lwaki baagala giggala one baagala nga eggwanga lyonna liri controlled by the state radio and TV stations nga tebaagala omuntu yenna abeera alina ekirowoozo ekyenjawulo oba endowooza enjawulo ku kintu kyonna kati nga baagala muwulire nti basajja mivule bwajja okwogera ebyakisiru byebyo ye standi ya gavumenti Nsereko Muhammad bwajja okwogera ye standi ya gavumenti nga tebaagala muntu yenna agenda ku counter attackinga time egenda tuka nga tebakkiriza na opposition kuyingira ku TV kubeera ko ne public debate nga discussinga ebira ono ojja gundi yalabisiza mu tebabyagala nga baagala ko ba state agents boka ba propagandalist okuba nti bafulumya information eyo kati nga UBC ogiraba UBC ye radio ya ggwanga entuufu ne TV ndiye naye UBC omanyi nti ebeera ku mikolo gya gavumenti nga teryagiraba UBC efumene breaking news nga teryaziraba UBC bana abato obutambi buno bwakinakukka ne baterako akatambi kakinakugga sorry to mention ensenzi butategeera nti natadde kanudo nga biyise ku UBC nkiddamu UBC TV yeggwanga ne radio basobola okuterako nudo z'abantu bebifuna bw'obuseegu ensi netamanya nti batadde nudos oba bunudo lwansonga abantu ebavaayo ebagifiisa yafa nene BS bwekyo wegenderera kati zino TV zikagubiruzi NTV n'endala tebazaagala wo baagala kintu muhoza bayogedde statement teddiwamu tebabuuza kyekyo ng'ekiri e South Korea nti mpale mbaaya Kim Jong-un bw'agamba nti enkya kuyonja Kampala teyawakana simeze nazimba ndirandira odi nja kwesigenda sifuluma nze tebampa amateeka bwe bagamba nti ABCD yeyo teri kuwakanya kati yembula mbwa DA ejagala okufuna n'okutandika okuzimba ayagala kuzimba fear bwamala okuzimba fear awenga public command nga teri muntu yenna akkirizibwa dde okwenyenyako okwogera ekigambo kyonna kati wulira wano kyayagala olwakyaggale NTV Spark TV ne TV endala weebuuze lwaki TV endala zonna eziri state funded era ezibirako ba propagandalist zo tebazikwatako bino Bukedde TV Sanyuka TV Baba TV zi BBS
zaani Top TV simanyi channel bikoze biti ebyena bi TV biri Uganda bene bifika bikwata kubanga bye bitambuza message na buli kimu bano kibaagala kati tebaagala muntu yenna muhozi mutagala opposition mu Uganda tayagala mu lupapula lwa ba TV nge opposinga oba ekintu kyonna nga kyopposinga ideology bega baagala nga buli muntu yenna akkiriza mu kintu kyekimu kyekyo kuweka ekyokulabirako femboka tuli kiba tugamba muzibirire tusabe nsobola osigala nga kanudde amaaso gange Reverend Father tayina nga gwe nga kanudde amaaso Nemba Siramu masheke bw'abeera emimbali n'alaziina nga ssaawa yakuvunnamira Allah kizibu nnyo okusangayo omuntu atavunnamye kizibu olw'ekitiibwa kibawa Allah oba kibawa Katonda nti abasiraamu bonna banga ssaawa yakuvunnama bavunnama lumu tosobola kusanga muntu nga tavunnamye mu Isiraamu tekiriyo bawanye ekitiibwa Katonda nga bamussaamu ekitiibwa neffe no bokka tuli basoba musibirye tusabe nze nnyinza okkanula eriiso bwe nti nga sitemye na kutemya naye nga abalala bakoze eki abalala bazibiriza munnange naye nze nsobola kandi kanule bwe nti tulabe ekinaaba kati naye nomusiraamu kati muhozi kiri kyagala kyembagala mu basiraamu nti niya y'abasiraamu eri Katonda abo yabatonda bwe banga sala yakutendereza sawa yakutendereza Allah bonna bakikola mu uniform lete kuli muhozi kyayagala ekyo mu Uganda kati akipulaninga atya ayagala kujja buli TV yonna ne radio station abadde bamwogerako bibenge bisigale byonna bimupraising bwe yabigaddewo yabadde ayina n'okuggalawo TV radio station ezimu zonna ezirika bamucriticizinga ne social media platform okuli TikTok ne Facebook abijjewo then mu kubijjawo yabadde ayina okuraidinga ekibiina kya national platform n'okukwata abakulembeze ba national platform bonna nga teri muntu agenda kujja criticizinga kintu kyonna bakwogera nti bafuriguli mu Uganda nga tekiriyo kati nga mu Uganda ebanga teri asobola kwogera kigambo ekyo ffe tuba tusigaliza obuvunaanyizibwa wali mu diaspora okwogera naye nga ate mu diaspora naffe atunoonyanga nsenene mu tteete kyova abadde bataddeko nnyo propaganda lumbuye bamukutte no problem bakomrade bali South Africa naye bakoze endagaano biki kati bagezaako nnyo mmwe kubateekamu enjawukana n'okulwana within our sector oba mu section yaffe olw'ensonga bo kyebaagala kutiisatiisa but nga ngenda ku nsonga endala gwe wenna ali eyo singa olaba crackdown ku social media ne ku mainstream media ngeze manya waliwo ekinene ekigenda okujja olwali mbyogerera ku z'omwezi 30 woolabira nga bacrackinze down ku ba YouTubers ne ba TikToker ne TV ne nga bazitaddeko kiringa loko down manya either agenda kuwamba oba agenda kwata bannabyabufuzi naddala ba national platform abasinga obungi kubanga agamba tasobola kubeerawo bano we bali embuulirire tefa yonna gwe bw'oba okitegedde osobola okukubirako Mukama engalo ez'amaanyi kitegeeza nti ffe tukyali ab'amaanyi ffe bawanguzi obusajja buli mu kutya ekintu kibuva mu ngalo essaawa yonna gwe osuubidde nti Museveni ye yandyagadde okuwaayo obuyinza mu mirembe kubanga naye entebe agyagala olowooza nti ono omwana we w'amaanyi ennyo yandyagadde okuwamba kitaawe nti nedda wabula olw'okuba muzeeyi entebe agyagala naye amaanyi gamuwedde akimanyi nti obudde buno
wagiteera vice president yabalina okukwata ekintu. Vice president yani ye Jessica Alupo, munnayuganda ddala. Jessica Alupo wakikwata, Muhoozi aba kimuyise mu ngalo. Kitegeeza nti kaakati balina okuteesa nti bwamba buwambi. Bw'owamba obuyinza bubeera mu mikono gy'amagye. Bwe bubeera mu mikono gy'amagye, mmwe mulina okusalawo ng'ab'amagye muteeseteese ddi okulonda okwa bonna. Oba okyalina n'obuyinza obugamba nti kati nkyusizza byonna nti gwe pulezidenti kwolwo. Oba osobola okugamba nti nkyusizza byonna n'okulonda nkuggyeewo. Kati Muhoozi kyayagala ekyo, naye yeebuuza nti nze ku bujega bwange n'omwenge gwange bammwammwe mbazzeewa. Anti aboogera ku by'obufuzi babatya. Museveni abadde asobola okulwanaganako nabo, naye ate ono talina kyasobola, abatiira ddala. Agamba nti nga kino kinaabawo nkwate obuyinza, nina kusooka kuwera social media mu Uganda yo tugiggalire ddala. Bwe mmala ogiteekako ekibulooka ne ngiggala, mmanye nti bannabyabufuzi ab'amaanyi abali ku ludda olw'opposition bonna mbakubye munda. Mmanye nti abantu ba bulijjo bajja kulabira ku bali, tewali ajja kusitula mutwe. Awo nfuge bantu bange nga sirina nkuba ku nsolobotto. Ekyo Muhoozi kyabala kyayagala. Nze bwe gamba nti kati obuyinza tubulina, towakana. Muzeeyi avuddewo, naye batagadde okulaba ani musika asobola okukwata ekintu ekyo, ababuze. Bwe batunuddetunuddemu omwana ye bakkiriza dda bonna nti tasobola. Naye wabula bakugamba nti ate kati tukole ki? Ye option yokka eriwo. Era mu buli ngeri balina omumuseetinga nti y'aba akikwata. Bo bennyini abali mu ntebe bakkiriza nti omwana tasobola. Gwe ogenda okukkiriza nti asobola tumuleke afuge? Kitegeeza nti n'amagye gaamukubamu dda ebituli, tegasobola kumukkiriza kugakomandinga. Gwe ate olaba abadde agayisa bw'atyo nga kitaawe yafuga. Olwo bwe bukya enkya nga ye yeebegerako nga ye pulezidenti. Anaagayisa atya? Kale nno, tukkiriza nti olwaleero oba nkya oba budde bwonna tugenda kuzuukukira mu breaking news ng'eggwanga lizze mu mikono gy'abannannyini lyo.